Yes, Cool Pro Gen Media atemwatu omukulu jeno yoweriti wabura Museveni mubukambwe obwe Kitalo naye avuddeyo ku nsonga eyokwagala okutemula mutabani we amanyiddwanga Muhoozi kainerugaba era nga bulijjo navaayo nakakasa those pigs we shall find you tiembi zezo ezayagadde okola ekikolwa ngekyo bajja kubazuula naye mu mbeera eyo abakulu bano baganye okwatuukiriza erinnya nti Muhoozi gwe babadde bagala okutemula wali ku Express Highway naye omukulu lumbuye yavaayo n'atunnyonnyola n'atugamba ekituufu motoka zaali za majje naye ng'ate otunuulira abantu bonna baziyitako buli omu Yesu anta bagamba singa ababaddemu bafiiriddemu singa ekibatuuseeko kisobodde okubamiza omusu ekiragira ddala nti obukoowu bw'abantu ate mwatu toyinza bwegeraageranyaako era mu mbeera eyo tebwabula yavuddeyo n'agamba ebikolwa ebyokwagala okutemula abakungu mu ggwanga erya Uganda yali yabigaana dda era omuntu yenna eyagezaako okukola ekikolwa ekyo agenda kuba amufefeta mu buli sonda ya nsi mu ggwanga erya Uganda era ajja kuba amutegeera n'ebino byonna bazze babyogera ffe tumanyi ensonga lwaki banabakulu baagala okwetemula bo nga bo ate bemanyi ffenna tukimanyi nti essaawa zino omukulu Muhoozi ayagala okwetuuza ku ntebe ey'obwa pulezidenti w'eggwanga erya Uganda naye ate era waliwo ne munne oba muyite kizibwe oba enilo omukulu amanyiddwa nga Alwabogo lwabogo yawasa muwala wa Museveni patience era mu mbeera eyo lwabogo takwatagana Muhoozi ate nga ne lwabogo Entebbe ajagala era bulijjo tuze tulaba nti ennaku zino tebwabulwa abadde atambula nnyo ne lwabogo mu meetings ezezifuluma ensi ezo meetings ezenjawulo omukulu lwabogo abadde nga ku lusegere olwani olwatibwabulwa era mu mbeera eyo bulijjo Muhoozi tekimuleka kyekimu obusungu bubaddewo naye ate tetumanyi lwaki batuse extent nti bagala okwemiza omusu byebyo be basajja abo naye nga ffe tubalaba bulabi kubanga ate waliyo ne kye bayita opinion y'omuntu owa ino salawo ani amufuga oba nedda yadde bo beetadde mbutala naye ekituufu bakimanyi likinga commentinga era subscribing Cool Pro Gen Media.